pamukebere sirimu ogenda kufa nga wakatandika okweyagala nkwegayiridde sirimu talina ddagala nkwegayiridde nensaba maama wange alisi nakakande ayi Allah nyambe akuwangaze Katonda wange ow'oku nsi mikwano gyange balamu mukwano gwange nkulamusizza yes muganda wange Red Sea nkulamusizza Mr. Kabuye wali Emachinde, New Lifetime Primary School, Tata nkulamusizza. Ne full figure. Full figure sigenda mutumira. Lwachata. Temwali ba mikwano. Sister wange. Full figure abadde nabiwulira pa mu interview ya mwali awo wa Ekibuye. No mukwano gwange. Okay. Era sister wange. Okay. Naye ava kumulamwa. Naye sama nayitira. Kati omuntu bwatyo. Nchete ago kumutekako mu kirasi malo kumujja muki amala ago batunula mu kamera kwegamba asa mukana ayitiriza nayogera ebitalina kukola ki nentumira ku bapromoters ba Uganda nti basajja mwe muli babi nentumira abawuma nti bantumwe muli babi abayimbi ba Uganda mwebereremu bannayuganda mwenna abagoberera agataliiko sino edimiza yayenze gwe mulaba wana akasajja akatalina kiro ziwera naye ng'obwongo bukola nensaba President Museveni tata nkuwagiridde emyaka 20 sinywangamu wadde olwendo lw'otuzi mu NRM gye mpagiridde emyaka 20 banziyiza bannemesezza okutuukira President Museveni ne bayoola babuloga bano abali kukuba batasobola nakunyiga mapeesa naye batwaliwa President Museveni ng'abantu basatu bokka bebayita ba bloggers ba Uganda tekuliko n'omu gwe bakkiriza kutuuka wa mukulu President Museveni wali badde toyina nnyo bantu bakulinnyirira ku internet okoze ebirungi bingi n'ensi tebimanyi kubanga balonda abantu abanafu bebakuleetera mu office feba edimizaya tubeere eno ne tuyayana okutuukira omukulembeze tumubuulire ekituufu tebatukkiriza balamu yagana okutwalira President Museveni nalonda bano ababoda n'abatumba nti gwoli oli bulooga President Museveni ne bamufera so President Museveni ffe wetuli abali redi okulaga eggwanga biki by'okoze ate mu bbanga ettone nnyo batuwa omukisa tukusisinkana kale mukwano ebyo nebibadde ebigambo bya Eddie Mezaya ku set tuliko babiri leero tukoze babiri era tukoze bulungi nsuubira nawe woli osiimye fananga gwabadde naye ku set ebigambo byo bibadde birungi nnyo webali kubanga atoze akulike ekkubo n'otuuka Uganda bulungi mu Christmas muyise omusama n'agamba abaakomyewo waka wabula nja kubamba sibuli awo nabo bampita tashabi Facebook Twitter ne Instagram ambagala nnyo musule bulungi mwera bye bye. Bonga kao. Bye bye. Mwana gwe. Kula mpo.